Ate matuye omukulu owa Museveni eyakubiddwa olunaku olw'eggulo mu kuziika omukulu Jakana Nadduli oluvannyuma lw'okuteekawo embeera nga tayagala ba Nup bakulembeze boogere. Ate matu yavuddeyo n'aba nga alabula yagambye ayina okutta abantu bana okuva mu kibiina ekya NUP. Matu ku mukutu gwa PROJOURN Media fe tugamba video sooka nga n'ogilikinga ate n'ogiwa mileage okusobola okuba nga etambuzibwa omukutu ogwa YouTube. Ngabuli John tumira kubantu baffe abali Jordan Qatar Oman Saudi Arabia Bahrain nembagamba nti muli big nyo nabali e Uganda tubagamba mwebali kubanga ate ku mukutu kwe muli ensonga ziba za mawulire ziba zindese era ngabuli jo ate mwatu ensasage yeyongedde okubanga etabukira mu kibuga Kampala mu ggwanga erya Uganda ate oluvannyuma lw'okuba nti omukulu amanyiddwa nga Majjambere oluvannyuma ate olw'okubwa emizibu ono bamukubye obutebe bamukubye ebikonde oluvannyuma lw'okwagala oteekawo embeera ku kibiina ekya NUP naye nga mwatu bino byonna nga bigenda mu maaso akatambya kunagezezaako kakuteerayo kuba YouTube yagamba akatambi kalimu violence nebako engeri gye kakugirwamu olwo nenkajjayo nga kayinza oleetera omukutu ebizibu mu mbeera eyo omukulu ono olwamaze okubanga akubwa ate n'ataasibwa patrol we yatuulidde mu maaso n'agamba mmwe musaaga mumaze okunkuba ngenda kuyigga omukwamu nina okuttayo abantu bana bayina okugwa wali ku ttaka bayina okufa omukulu ono yayogedde ebigambo bino ng'alaga amaanyi enjawulo ng'alagira ddala nti obuyinza bwonna obutta omuntu abuyina mu mikono gye ate era mwatu kigambibwa okuba nti n'emmundu oba pisito gye yabadde nayo yasobodde okuba nga emubulako era nga tetumanyi update yavuddeeyo naye nga kigambibwa okuba nti yabuze era lumbu yavuddeyo n'alabula n'agamba aba Nup ababaddeeyo mu kuziika naddala awo saidi zaawe eruweero mwatu mwegendereze musooke mwekwekemuko kubanga essaawa yonna bagenda tandika banoonya nga basiba kugwa kuba nti ate mwatu mwali mubbye emmundu y'omukulu ono so ebintu bwe bityo bye bikyagendera ddala mu maaso ey'omukulu asuubiza okutta aba Nup bana n'agamba nti four dead bodies must fall ndowooza owulidde anagamba you will know how we've been operating na lufenya tocha chambers omukulu ono yakakasiza nga mwatu we babadde nga be babeera wali na lufenya okutulugunya buli munna Uganda gwe bateekayo gwe banyigwe na gwe baleeta be bamukubadde bamunyiga okusinziira ateeko ku PROJOURN Media likinga commentinga era mwatu o subscribinga.